Tuli basajja balimba. Abaganda twagala Kabaka. Tulimba. Bayibuli egamba nti mwana wange otyanga Mukama ne Kabaka. Abaganda beekyaye batandise okukuma omuliro mpola batandise okubanga bagamba nti bali serious baagala Ssaabasajja Kabaka. Kati omwami ogolaba akatambyako omwami oyo yali omu ku bali bakola mu lubiri ebiseera ebiyise. Kati ngenda kubanga nkwa ebigambo byalina byogedde ku Ssaabasajja Kabaka era nga mu kiseera kya Charles Peter Mayiga we yaviira mu lubiri. Ono ali respected nnyo ku kyalo ekyo olw'ebyokwerinda kamusoke mbukomyawo sigenda munyonyola nnyo naye nga nja kukusaba ka video kano kampeleka like nsaba okawe obudde ate subscribinga ogenda kunnyonnyoka video eno. Omwami oyo agamba nti ebiseera biri Ssaabasajja bwe yabulanga ensi n'ensi yakuŋŋandanga n'etandika okubanga ekungubaga kubanga kyabanga kikolwa oba kagendere nti Ssaabasajja ekyamazima jjukira Ssaabasajja tafa abuuka bubuusi oba azaawa. Ekigambo kyonna ebigambo bingi ebyoluganda byinza okubanga okozesa mu eyo ensonga. Njagala nkungira nkusune ku katini ayina obaka bwayisaawo ate njagala obulize n'obwegendezi njala video eno kawo obudde kwensonga information erimu nkulu nnyonyo. Omwami oyo yali akola mu lubiri wabula nga ebyama abyasizza. Mbeera ntya mu mukolo Swaibu Katende kati n'ennyimba ekitundu ekigamba nti twesiimye nnyo ku lwa Buganda yaffe ekitiibwa kya Buganda kyava naffe tukikuumenga. Ddala okakasa Abaganda bwe tuli essaawa eno twesiima nnyo ku lwa Buganda kyeri nga Ssaabasajja Kabaka talamula era nga taliiwo. Bwatyo eyali omumbo wa Kabaka agamba nti si kyangu kubanga okkiriza buli Muganda wooli. Kabiri kano mpa endowoozayo ku bigambo by'ono omukulu wabula nga byetaaga okubeera ddala obudde. Maasawo alina akakulu kayogedde ebbanga lyeyamala ne Ssaabasajja be bamu ku bantu abasobola kubanga obaolyawo bamukuuma nga ali mu kitiibwa kye era nga agamba nti mu mwaka okusinziira ku information gye nnina mu mwaka gwa 2000 ate mpaka mu 2012 yasobola okubanga yali aweereza Obuganda ne Uganda okutwaliza wamu ne Ssaabasajja Kabaka era ng'agamba nti ye y'omu ku bantu abatini abasobola okuvaayo ne boogera ku beene nga kyeboogerako bakikakasiza ddala. Kati mpa endowoozayo ku bigambo by'ono omukulu lwaki Abaganda musirise nnyo akwena ensonga. Buli Muganda alina ka video kano akampereka like mpa endowoozayo kikulu nnyo ate olw'ensonga njala tukubaganyemu ebirowoozo wansi mu comment section nga tugamba nti ebyaddala Ssaabasajja Kabaka aliwa era waba gyali yonna ali bulungi lwaki tajja obaolyawo n'abuuza. Kati ebigambo by'ono omukulu abisaana n'obiweera ddala obudde bwe biti nti nga Swaibu Katende atayagala kulimba Ssaabasajja Kabaka era nga sirimutiiririra mwana wattu buli antwala ku mukolo omanya bino wammanga nti bw'onojja n'ompa omulimu nga tugenda ku mukolo sigenda kuddamu kuyimba kitiibwa kya Buganda olw'ensonga z'ennyendo bbawa. Ekyokubiri sigenda kuddamu kutuula ku ntebe gye bantegekidde ku buko olw'ensonga z'ennyendo bbawa. So nga ate nja kutuuka n'okwambala sapatu oba okutambulira mu bigere ng'ate ndi mu kkanzu olw'ensonga z'ennyendo bbawa. Tutya Ssaabasajja Kabaka tumuteekako ebintu bingi bitatuukiriza kituufu. Otyanga Mukama nani ne Kabaka. Lwaki mugamba nti nawangale Ssaabasajja Kabaka naye nga temwagala wangalye ku ttaka lya Buganda ate erirye? Ntandise okubawa ensonga zange. Ye abaffe nzaawo siyimbawo era sikyakisobola. Nyinza ntya okudda mu kirala ne nnyamba nti nayimba ntya ne sitenda Ssaabasajja Kabaka asaanira afuga Obuganda bwo naffe nga tumwesiga. Ekyo nkyakisobola nze nti nayimba ntya ne sitenda Ssaabasajja Kabaka nti asaanira afuga Obuganda bwonna naye ng'essaawa eno afugira Namibia? Nze ebyo nkyabisobola? Nedda, sijja. Naawe abadde aleeta omukolo gw'okwanjula ng'obadde oyagala gumpa osobola oguleka ndiddamu nenkola nga Ssaabasajja akomyewo. Otegedde bulungi?
ndiddamu n'enkola nga Ssaabasajja akoze eki akomyewo ddala ng'ali mu Namulondo yalamula. Olya bulungi abaaye nga muli balimba nnyo olaba mutuko gamba nti ayi Ssaabasajja Kabaka w'oligwa wendigwa kati mugenda kugwa Namibia tolina busobozi bukutuusaawo okozeewo ki kukuba nti taliiwo tali mu Namulondo talamula nga muli balimba nnyo Abaganda okulimba Ssaabasajja nti ayi Ssaabasajja Kabaka ali kasukula embazzi ndigigaaya okakasa nga tonnaba kugenda ku mbazzi ya mu dduuka kugigaaya kati okozeewo ki munkwate bulungi sirina gwe nnumba nze njagala Kabaka wange nkaabira Kabaka wange ndagalwa Kabaka wange sigenda gamba nti mubanja gundi nze mmanja Kabaka sigenda gamba nti mubanja gundi era sijja kwatula muntu yenna nze kyenjagala yaani ye Ssaabasajja Kabaka. Abaganda muggwemu obulimba na buli yali atuddeko ku ntebe ey'obwami bwa Ssaabasajja Kabaka ng'oli Katikkiro oli musajja we wa Muluka oli musajja we wa Ggombolola essaawa eno nga ggwe oli mu bibyo bwejavaana baaba muli bakuusa nnyo kale muli bankwe wamma muli babi nnyo. Bino byenjogere si byejjusa nze Katende Swaibu ndi musajja wa Lugave mbyogedde kasubi ku ttaka lya Ssaabasajja Kabaka tebivunaanyizibwa ku muntu yenna abeere omuwooza w'akatale kano abeere ssentebe oba omusuubuzi wabula bivunaanyizibwa ku nze kabyogera eyeeyita musajja wa Kabaka olw'emirimu gy'enkola egy'okwanjula. Tewaliwo ssaza lya Ssaabasajja Kabaka lyesikolangamu mukolo gwa kwanjula so ng'ate na buli mutendera gw'abantu abali mu nsi muno babeere ba poliisi babeere b'amagye babeere baani bonna ku mitendera gyonna nali mbakoleddeko emikolo. Ab'ebitiibwa abaagalwa oyo yenze Kyemmanja Kabaka wange Kyemmanja Kabaka wange Kyemmanja Kabaka wange ŋŋambye gw'ayagala okumpa omukolo sijja kuddamu kutuula mu ntebe entegekeddwa ku buko mwe ŋŋenda okwogerera okutuusa nga Ssaabasajja ŋŋenda kutuula wansi sigenda kuddamu kuyimirira nnyimba ekitiibwa kya Buganda mu mukolo nga Ssaabasajja talamula. Ebyo mbikkaatiriza so ng'ate ŋŋenda kutuuka n'okugjamu engatto ntambuze bigere okutuusa nga Ssaabasajja akomyewo ku Namulondo. Ayi Mukama Katonda kuuma Ssaabasajja Kabaka omuwonya obuzibu bwonna bw'ayitamu. Kasuku abeera mu biboozi bye era woowulira nti Kasuku ayomba kuteekamu baana be oli yagenze n'ateekamu abaana ba Kasuku no abaana ba Kasuku mbu babakwane muve ku baana b'abantu wano musibye abantu ku baana bammwe nate kitwewuunyisa abasiba wavumye omwana wange gwaba abalala oba oteekamu baaki muve ku bazadde b'abantu